Omuntu bagamba nga anti ba tolya nswa oba tolyo mbodo ganti tolyo wango tolyo omulalu nga ganti anakoba kunswa gamba tolyo omulalu ne webuza agoba tolyo omulalu yetazilia naye abazilia kitegeeza anti oya kugoba kunswa abamanyirwa kya kugoba kuba nayagala kubirawo Bowulira abasajja abasala ebigambo ebinene ebitaliko mutwe na bagulu ba NR mwaga nti kyagula yagenze mu Europe simanya agenze kula yotana kyagenda kukola munnange yose tibahabula lutabaisirwa nsiyaleta mzezi zedi nsanga bisibe mutabani wakarekezi kukwata jisimia yasoka kugenda mbazungu naba polota na achayisa banebo naba kulembeze mu Uganda na asobola okubandi avunu la government yezo kati gwetuba nga tumanye ekinyusiwo kiri yeso ngalachi baganti uva kumuswa tuzigenda kukuma nga bachi maje tuje tulikula jije kiri Museveni yenga je naba biba na tebaina sisi sula kuimiliza uguanga baina zi jambu yambi orenso nga mwadi badeba wa omusolo esazi na mwavu waziza kitegeza achi ntituina genderi eri esivuko abo wa sente abo vyo kuruwaisa betu watu polota na uwa chusogo ngo woje kuye tutaandikile nga ichi ya kola njaka nukoba za wanto wa siga demu lubiri nga temugenze kuduka nga mazo kuraba enjiga eri mulubiri na dada eri kwa ataku mprogoma mwada nyumu balire dada kawole yuki mulaze sija kuogira bingi nyo okujjako kutandika obalage ifone mwabira yenda sigenda byongerako kijjalo soko bajukiza nsina kwa information mujukirenti embera buganda jerimu abamute mujja gitegera okujjonga kimaze kutuuka oche mwagala obuganda buli mukujigirizibwa nokuchankalanyizibwa mu ngeri yonesoboka ngaba tombaga wumbide nenga te mujja kitegera oluvanyuma ebufuna simufunaizwa ebufunaizwa obuchimu sochi nom Embera saba sajja kabaka mwali mujirabye soka webuze lwachi saba sajja kabaka bamu mama ulire lwachi ebitongole byite bibiye tebicha asobola kumwogerako soka webuze lwachi bade bamukanka ngo kwambala mask ngati webuze lwachi wacha ajambala icho najita mukimanyi lwya semba yokulabika ke basaka na imira nabalaga kaboni kuti musajja muwambe mwaroza nti asaga na asirika okutuso lwaleze nabalagira ddala najjako mask akakokoro nabalaga nti embera yembi Era bajirabye mujirabide ddala mwe bali nyomo bali ddala njala bategeza nti Ssaabasajja Kabaka essaawa zino bwati bwafaanana mwenna abamanyi okwanalizinga ebifaananyi Ssaabasajja Kabaka bwati bwafaanana essaawa zino bwatyo ekisinga okwewuunyisa ajidde mu jacket eya winter omuntu yandyebuzizza mu Uganda mulimu winter nedda ng'ate bonna abadde bamuliraanye bonna badde bambadde t-shirt Atenga jibuvudde kata Ssaabasajja Kabaka ita sura kujira mu jacket iranga naye ajira mijozi ngero omuntu azokata bamisinde nekate saazi lwati bwafaanana mukufaanana bwatyo abantu bapikinze message nyingi nenga mwagala okutegeera Ssaabasajja Kabaka embeera ye ntuufu mu mutegeereko ddala mu munzi njala bwala ebifaana ebino njokengere ku information ne yandese yeyo bwati bwafaanana musajja watu ye embeera gyalimu bwati bwafaanana ajide mu jacket ya winter Abamuliraanye bonna bali mu bujozi bwa bulijjo kitegeeza kyaliko yekka yakimanyi. Mukitegedde bulungi nnyo eyo nno sigenda balu isaayo. Naye nze nganze alabire wala era nenda bobonero bungi nnyo kana akabonero nkalabye. Nze ndi mu kusportinga obonero. Empeta omugirabye jeri. Empeta omugirabye jeri. Empeta hiyo mujira bijeri. Nze sporting of one of the way. Empeta mujira bijeri. Empeta mujira bijeri. Au sigenda balu isabara gempeta. Empeta mujira bijeri. Na usigenda kuruwao. Kati. Abantu mweke njini musporti nze era. Nimutandika okuba emiranga. Abajikubi mojikubie. Era nja sagara balu isanyo. Ngero kwebaza nnyo mwenna abategedde ensonga zino ne mugamba nti Ssaabasajja Kabaka yeetaaga bujjanjabi era agende afune obujjanjabi abantu bano bakoze omulimu gw'amaanyi nnyo Kabaka akoreshi
kabaka agende afune obujjanjabi ye modo oba bwe buyimba abantu bade buyimba Kabaka agende ajanjabibwe. Ye message eba data ambla. Sigenda bali iswayo nyo. Kati zakawera enefunda ya kuna. Saba sanja kabaka takirizibwa kuyisa kigambo kyonna mukamwa kumukolo gonna. Omuchara eyaba dengo mugenyo mukuru. Sigenda mwogerako. Orensonga emu obenda. Orensonga nti oyo. Mugenyo wa kabaka. Bonga baba ntobabidi. Baina enkwatagana enjawulo. So mwina baganda abadebe mulugunya kumuchara oyo yazze okubuza kabaka mu lubiri era abaddongo mugenyo mukuru ngenda basaba ensonga z'omuchara oyo ne sabasajja kabaka muzireke bonga abantu babiri balina ekibagatta ekyenjawulo so tuzireke tetumwongera kata sigina mwongerako wabula nze njala mwe baza kujja kubeerawo kyekikulu kyabyo na sigenda kwongera ku nsonga ezo kubanga yabadde n'ensonga lwaki yakoze eki yamuyise ekyo si kikulu kyabyo na ekikulu kyabyo na kyekiriwa ekikulu kyabyo na ntandisa bwete Bwenzi jano nembawa information ni muno ganti ndi mkusaka. Entabwe etu sabi nabiyo na ya varu dawa. Entabwe etu sabi nabiyo na ya tandika poeti. Oruva nyuma rayo seri okuzao obwa kabaka angaroza anti abaganda bajja kwera bila okwagala kwa kabaka. Yoseri ya tandika okweke ngera okwagala okunji no kuteke chitibu mwasaba sabi ya kabaka. Bino na tandika omoli mitinga okuwanti agenda kukutani kutekao obwa kabaka owenja ulo mbwa kabaka buganda. Songa ate obwa kabaka obwali anda buganda. Era nga buwebwa entebe mbulange mmego kubanga bujja okutuula n'okuteesa era n'ofuna ku mugabo gw'obwa kabaka. Naye iyo seri bwe yalabanga ebintu biri bityo n'atandika okukyusa mpola golo zize nga azize bbali. Muno nno mwe mwava obutakkaanya wakati wa Ssaabasajja kabaka n'iyo seri. Muno munnange mu ndagaano gye baali bakoze mu kusookera ddala endagaano eno esoma bw'eti nti Ssaabasajja kabaka yalina abakuumi be ab'obuki ab'obuwangwa n'ennono be tuyita abambowa. Era bambuwa bamukumbira ebbanga ddene nnyo okutuusa lujjanga tujja kutukyusa bakatikkiro naye mu kino era bateesa bulungi nnyo nti Ssaabasajja kabaka ng'ayita mu bikaabye ebyenjawulo wakuwangayo abasiige okuva mu biko ebyo okugenda okutendekebwa obujyasi oba busirikale badde bamukuume ng'era abasirikale ab'ennono balina okukuuma naye nga at least bo balina training ey'enjawulo mu ndagaano yakizibwako era abajaasi bano mujjukira bulungi nnyo mu kusookera ddala abajaasi abaasookawo baali basajja na bakazi abakambwe nnyo era ng'eyo kabakazi brigade tesaaga. Entabwe yava ludda wa? Entabwe yava mukuba nti kabaka bw'abanga abadde akuza ebintu bye badde akola mu Buganda gamba nga matikkira oba n'okuwa ebintu eby'enjawulo lunaku lumu lwakya ng'agendako e Buluuli okutwala ebintu bye yali amaze okugula n'ensimbi ze okubiwa ku ddwaliro mu Buluuli bwepona okukyalako musaze lirye Buluuli. Ssaabasajja mukubo mu yali agenda nga tute mifaliso eddagala ebintu ebikozesebwa wepuno obutanda bwe batuuka mu kkubo amagye ga SFC ne gabayimiriza ne gwaga tebalina gye balaga kubanga lino sisaza lya Buganda ne baga amagye ga SFC ne galagira abasirikale ba kabaka abo abaali abasiige abamaze okutrainingibwa nti bateeke wansi emigemera wala tebagezaako wadde okusonga mu bo emondo. Abasirikale okuba nti bali basiige era nga bamanyi bakola baagaana okusansi emigemera wala ne bo befuukana abasirikale ba SFC. Ero gendo kakananga Ssaabasajja kabaka wagebe ni banaye tetusobola kula lutalo ku basirikale abo just to vote and to choose musindike baluwe tegeza abantu je tubale tulaga tetika somo de kujja olobuzi bwetu singanye era omukolo gote gwagenda maso okuva ku olwo okuyimira okwali wakati wa maji amatufu aga ku Ssaabasajja na masirikale ba SFC okuva ku olwo enkalu nezinonya obukongo vule wava okusaza okwava endagaano eno okusazibwamu era omumpembe Joseph Babulo tapisa mtano wakali jinsere tapisa zede saka bisibe kwe kutandika okunonya engeri ki yagenda okendeza amaanyi n'okujjawo obuyinza bwa Ssaabasajja kabaka n'okutuka mu obutwa bwali mu bwali nawo mukufa abandawo esawa zino era ye tunaje mulaja tunlamu mu kiseera kye kimu Ssaabasajja kabaka yagezaako nnyo okulaba nti amonitoringa n'okubeezaawo abasirikale be naye olwokuba nti Museveni n'abantu balina enkwezenge nnyingi nnyo y'ensonga lwaki baasalawo bakyuse abasirikale abasinga obungi bajjewo bo baleeta abaabwe
mukowe lilo lyerimu wasanya kalo Richard Peter Mayiga ngakozesa musajja we owe chama gobayita jeno oba gobayita major musaz OC KPCU kamo balage wana bulungi nyo umanzi byange byogera biliko bwino sagara baluisa ebyange biliko bwino yono njera mubalaga yoyo oyo go tuita major musaz OC KPCU KPCU kwa kabaka protection unit oyo afuka midde wansi.